Pimples oba embalabe katulabe engeri gye tusobola okubeera nga twejjanjabamu ekiti embalabe oba pimples okubeera ngaozigoba ku lususu mugano nge mbanga nkunyonnyola nti nno olaga jjalema pimples nenobeera ngaozitakula zigenda kubeera nga zizaala ekika ekitibwa dark spots oba ekizigiro ekya black mu face mugano wange enkukutira nembanga nkugamba gwe wenna omukyala ng'olina pimples oba oyina embalabe fuba nnyo okubeera ng'ogitreatinga mu budde oba ng'ogijanjaba mu budde kubanga gyenda okumokulwawo ku mubiri egenda beera ng'ekuleetera ekintu ekitibwa black spot mu ku lususulo oba enkovu eya black oba onfuna mugana wange katube nga tulaba biki byosobola okubeera nga okozesa okujjanjaba ekitibwa black spots mu face tugenda ba twetaaga ennyaanya tugenda ba twetaaga ekitibwa brown sugar teweerabira okubeera ng'ofuna turmeric powder mugana ngukwata ennyaanya yaffe eno n'obeera ng'ogisala mu makkati n'obeera ng'ogikamulamu amazzi gaayo then n'okwata ka turmeric oba ekitwa ekinzaali ekiganda n'oba ng'oggyako haafu y'ekiiko n'obeera ng'obiteeka mu ki mu ka bowel tugenda bba nga tutreatinga ekitwa pimples naye nga zaatandika okubeera nga zizaala ekitwa black spots ku lususu oba ebintu ebiddugavu ku lususu ye remedy gye tugenda obeera nga tusomesa ebintu bino bigenda obba nga nsomesaako olwayo bigenda beera nga byerusaamuko katonotono oba bitangaazaamuko ku lususu gw'atayagala kubeera ng'otangaazaamu bambi nkusaba obeere nga tobikozesa kubanga bw'ona obikozesa bigenda kutangaazaamuko ku lususu ennyaanya etangaaza turmeric atangaaza ku lwaki twagala tutangaale jjukira eno spot eya ya black yajja lwa pimple oba yafuminga into black kati oli mukyala mweru nayo yina ebintu ebiddugavu ku lususu oba onfuna kaakati oba okutte ennyaanya yo nga yo erimu ekirungo ekiri nakyo ekyerusa okwata turmeric ayerusa okwata omubisi gw'enjuki gukuleka ku kkalayo okwata olive oil akuleka ku kkalayo oba onfuna kati olive oil ano wetumugattamu agenda kubalansinga ebirungo binene ebyeruka oba ebyerusa obeere nga toyeruka nnyo oba onfuna kubanga olive oil yetayerusa wadde omuddugavu amwesiiga n'omweru amwesiiga kivulaba omweru ye ate wamwesiiga amuddugazaamuko katono oba omuntu azikiramuko katono mu lususu lwe akati okwata turmeric n'oba ng'omuteeka mu kikopo n'okwata ennyaanya n'oba ng'obiteeka mu kikopo oba onyiga amazzi g'ennyaanya go ne gavaamu oba osobola ogibrandinga n'ogibrandinga then n'okwata akajiko katono nnyo ku mubisi gw'enjuki n'oba ng'otonyezaamu ne ka olive oil katono nnyo n'obeera ng'obiyeesiiga oba okola ekitwa tomato scrub oba scrub y'ennyaanya n'obeera ng'otandika okubeera mu masajingamu ebyo byonna biscrub obirekamu okumanya eddakiika 15 weba bikaze funa amazzi agabuguma ofune ne katawel otandika okubeera ng'obinaabamu ne katawel naye feesi togikuuta feesi giyiseeko obuyisi okumaala eddakiika nga 5 girekeeko ebeere ng'ekuulinga oba egwamu akabugumu kali osobola w'omaliriza kwata ekizigo kya Sema nacho skin balance cream obeere ng'okizzaako kijjaba nga kikutreatinga obeere nga embalabe ozipreventinze n'okudda ku lususu omugana wange gwali eyo nga pimples oba embalabe zikufuukidde zike zikuyisa bubi zizadde ekitibwa black spots ku lususu bbanga okozesa ebintu ebyo bijja beera nga bikuyamba okubeera nga bikujja ku black spots mitunda ebiziko ebibalansi ng'olususu gwalina olususunga lwafuukuka oba weyerusaako nebeera nga lweruka amatolobojjo ebiziko biri byosobola obeera ng'okozesa olususu neddamutono neegrowinga nelubeera nga lufaanana bulungi mugana wange ntunda ebiziko bya dark knuckles engalo ezaakona oba ngalo bukonyi ntunda eddagala eryerusa wakati mu bisambi ebyaguba ntunda eddagala ly'amazzi ga tapu galyamazzi agasamukuba musammula kiro nebeera ng'esammula nga weesinya ziba eddakiika 3 okulaba enjawulo n'ennaku 2 muganda wange entunda ebizigo ebikuteerereza ddala nobeera ng'olina osobola balansi nga lufaanagana ekiri mu wansi kyekirina waggulu ntunda eddagala ly'enkovu ng'omukyala alina enkovu ntunda eddagala lya switch max mugaba n'aviirako ddala waliwo kye tuyita buti injection hose ebituli byempiso kabina ebyo buli mukyala abina oba abakyala abasinga babiina nga babakuba empiso nga bakyali bato naye nezibalekako enkovu z'empiso kwegamba tebakyanyumira ngoye ze bambala oba engoye ze bambala zirimu ebituli byempiso oba zijja ebituli byempiso njangu mmenga kwekizigo ziko esingeko mu kituli mwennyini omubiri gudde muto ogubeere nga gumakinga oba nga guli balansi nga gwenkanankana muganda wange ntunda eddagala lya lack oil oba eddagala ly'omukisa gw'omukyala talina mukisa toweebwa ate okuwaanibwa naawe
akwanibwa ko obukwanibwa n'olekaawo ngwate gwe batagamba ko wadde naawe alekeddogo naawe alikama jenne naawe gwebenda ko omwenzi ne balekaawo jangu mankuwe eddagala ly'omukisa obeere ng'olina omukisa oba obeere ng'omukyala w'omukisa gwasalawo mu maka era ngwe agamba nti taata w'abaana munnange jangu tubeere nga tugenda mu bakadde babeere nga bakola ki nga batumanya oba bakumanya muganda wange sangibwa zzanaku luguudo n'entebe lwe ndinkola delivery mu products zange zonna era mu nsi yonna.